Ivan Mwanguza abadde yaakamala ebigezo bya siniyo okuna ku ssomero lya Destiny Eagles SS erisangibwa mu disitulikiti y'MPG afiiridde mu kkanisa Open Gates Christian Church e Makindye mu Kampala. Kitegerekese nga nnyina wa Muwanguzi Esther Kazibweyo omu ku basumba ekkanisa eno ng'omwana ono yajja ne nnyina mufumbo we w'omusumba Richard Kazibwe. Muganda wa Ivan. Nze Ivan nakomyewo jjo nga nvudde ku ssomero. Newe nakomyewo yabadde mulamu ng'ali bulungi nne mu saaviisi yabaddemu n'asaba era obudde bwe bwazibe ng'ali bulungi wetwasembyewo okulya ekyeggulu tewali kyeyagambye nti abantu oba mutego ogunnuma oba kino nedda naye bugenza okutya taata we abo bazi okusa musumba bamale okusabako Ivan ekyennaku ng'amaze okukola ki ng'afudde. Omusasi waffe watuukidde ng'omulambo gujjiddwawo poliisi y'e Katwe okusinza kubasabira mu kkanisa eno nnyina w'omwana ono yasooka okufunamu obukosefu ku mutwe n'atwalibwa mu ddwaliro ebutabika gy'agenda mu maaso n'okujjanjabibwa. Kimumazeeko ebbanga naye lwakuba nti abadde ajja atereera nga bwaddamu naye kati ndoze badde wiiki nnamba nga azeemu okufuna okutabuka. Habati nsubuga omu kubakulembeze omu kitundu kino asigadde awuniikiridde. Bambi mpulidde bubi nnyo kubanga mpulira nga omwana oyo ankwatako nnyo yasulako ewange ebbanga mpulira nga nkutteko nnyo kubanga mutwala nga mutabani wange kubanga badde baagalana nnyo n'omwana. Kitalo nnyo ddala eky'okuviibwako omwana waffe. Mwana ono kinnumye nnyo nti abadde yaakamala ebibuuzo bye ebya siniya 4. Oluganda lwa nnyina w'omugenzi boogedde okusoomoozebwa kubayitamu mu kisa kino nga muganda waabwe ali mu ddwaliro ate kati n'omwana afudde era nga bamututte mu ddwaliro ebutabika kubanga tali bulungi abadde alina obulwadde obutera omuluma ndowooza abadde bweyongedde. Mu kisa kino abadde balinda kitaawe w'omugenzi okulaba kye bazzaako. Abasumba b'omu kitundu kino nga bakulembeddwamu John Bosco Kavuma batuuseeko ku kkanisa eno okusaasira bannaabwe. Ennyo muganda wange omusumba Kazibwe n'ekkanisa yonna olw'okuviibwako omwana ate mu myaka emimpi ate n'avaawo mu kiseera nga yaakamala ebigezo bye ebya siniya ey'okuna. Asangiddwa olunaku olwaleero mu kyaki ya Pasita Kazibwe Richard ono ng'abadde taata we ng'afudde. Yudaya Namyalo yakusakidde gwene okwa Bukedde TV.